Mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Faith bwa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Chemba sala mugende maso no jega tako chigenda kuba kirungi nyo ne kirala likinga video onakolwa lero njagate mbaye kudagala ya ba customer kudagala gendo kuyamba okubera ndala gwe ngo ina business yo ebintu mwe bili bulungi nyo ninga tulaba ba customer nga ba customer bakuyitako buyisi njagade nkuwe kudagala lino liyenda kuba lya kunyokeza gwengo ina hoteli mwabasika chapati kugamba ngo sika ebintu ebyenjawulo nabo wedduka business saluni ebintu ebyenjawulo ebyo kugamba business ezenjawulo chakadde nkuwe kudagala nga business eyo sobolo jinyokereza amu eddagala oba nonyokereza ku mulyango oba munda chakadde nkuwe kudagala lino likenda kuyamba njagala ofune ke bayita akazunza njuki ofune n'enjuki zennyini enjuki ogenda kufuna enjuki bbiri enjuki zennyini nnyini enjuki fuba okulaba ng'ofuna enjuki gwe yiye engeri gy'ofunamu enjuki bbiri enjuki ezo bw'ozifuna funawo oziteeka mu nnyumba funawo oziteeka ojjo zikumira ezo zitte zibeere nga zifudde njagala zikale bulungi nnyo we zimala okukala ozinyigenyige zifuuke emundu za tugiyite ensaano yaazo enjuki ezo bw'omala zinyiganyiga nga lwaba bufuuse bulere nkusaba ofune n'eddagala eryo ebayita kazunza njuki nalyo lyanike bulungi lyanike mu nnyumba oba mukasiikirize nalyo likale bulungi likolemu ensaano kati ensaano ya kazunza njuki gigattemu n'ensaano y'enjuki ziri zowasse ne zikala n'ozikolamu ensaano ng'ensaano eyo ey'enjuki gigatte n'ensaano ya kazunza njuki bw'omala obigatta bulungi nkusaba ofune olujjo olujjo oba tolumanyi funa akabaati konna k'oba ofunye oteekeko amanda g'omuliro bw'oteekako amanda g'omuliro nkusaba odde mu bizinensi yo oba ku mulyango gwa bizinensi osobola okukeera n'okikola n'okeera abantu abakola eddagala ku bizinensi ezo kino ka nkibabuulire mmwe bakeera abantu abasinga bizinensi ziyimiriddewo ku ddagala bizinensi ezisinga naddala ezo ez'okuvuganya abantu bakeera akeera n'akola eddagala nga temunnajja naggulawo ekirala abeera mukeeze kuba kiba kya bulabe nnyo ng'okoze eddagala ate ku mulimu n'ogendayo leeti bizinensi yo n'ogiggulawo leeti keera oggulawo bizinensi yo fuba okulaba ng'okola eddagala eryo kasitoma abadde akuyitako ajja kukyama akuguleko ekyo nkikubuulira kati n'olwekyo kola eddagala eryo naye ng'ekikulu kya byonna n'ekirala kirungi omanye kasitoma kye ki kasitoma mukwate bulungi yogera naye bulungi ekirala keera oggulewo bizinensi yo keera oggulewo bizinensi yo mwaba hoteri mubeere bayonjo saluuni mubeere bayonjo mufeeyo eri bakasitoma ekirala keera kati eddagala lino gwe wa hoteri nakugamba oliteeka mu ssigiri nga tonnateekako mmere essigiri gy'osoose okukuma oba yakyayi oba ogenda kusikirako capati sooka oteekemu eddagala eryo linyookeremu eyo essigiri okitegeera ng'owa edduuka saluuni funa akabaati teekako amanda g'omuliro agaliko omuliro beera ng'oyiwako eddagala eryo nga linyooka ekirala oteekeddwa okubeera ng'okoola bakasitoma bajje bakuguleko yogera mu ngeri yonna gwe gy'oba osobodde ngenda kuwa entandikwa engeri gy'otandika okulamirizaamu kati gw'ogatteko ebirala oyite bakasitoma oyogere beera ng'olikola osobola okumala wiiki nga buli kanaku olikola ojja kuba ofunawo kukyukakyuka ekyo nkibabuulira kazunza njuki wamu n'enjuki bigatte wamu bigenda kuyamba ofune bakasitoma kati bw'obeera olaamiriza ebigambo by'olina okulaamiriza bye bino ogamba ng'enjuki bwe zizungira kazunza njuki nammwe abaguzi mujje nga muzunga ng'enjuki bwe zizungira ku kazunza njuki mujje mugule byentunda bakasitoma mujje nga muzunga mugule byentunda bw'otubeera ng'olaamiriza bw'otuyongereko naye byoyagala okwongerezaako kigenda kuba kikuyamba bulungi nnyo kambe whatsapp namba yange osobola okumbuuza nja kuba nyongera okunnyonnyola ku nsonga eyo whatsapp namba yange eri 0 77 78 34 01 yeeyo whatsapp namba yange mwe bali kubeera ku channel ya Faith bwa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Chemba sababu mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video mubeere bulungi mweraba.